Kongo ensonga zikyagenda maaso ez'obulwanaganya obugenda obuliyo Rwanda evunaanwa Kongo okubeera nti ensonga z'okukumamu abayeekera omuliro yezirimu kyokka nga ate nti ne Rwanda yennyini erwanira mu nsene ye Kongo okusobola okubatwalako ekitundu kyabwe ekifumbekeddemu ebyobugagga mbolo naye gaziwe tugenda kulabawo nnyaawo ate n'erinnyo lya Lumumba n'ebisigalira bye mwana tubimaze okukwasibwa ab'oluganda lwe ebberiji yamu eyo Patrice Lumumba yali mukulembeze Kongo eyo kakati olwaleero z'ensonga ezira tugenda kuziraba nazo singa akadde kanaaba katusobozeseza kyokka leka tusooke tugende mu ddwaniro wano kubanga kumanyi oliawo lyakukwata omugamba kakati omunya mpuliriza Russia ewulidde ekinugu kiri muli kigituyiza olwatuuse European Union Commission olw'enteekateeka ezigenda mu maaso olw'olutalo oluli mu nsi ye Ukraine nga Russia yeekalusomba European Union Commission neeteekateeka ng'eyagala bakwate abasajja bano aba Ukraine batandike enteekateeka ez'okubaggusa mu mukago olwaleero we twogerera gulimu abantu 27 z'ensi ezigulimu nakubuulira ensi ya Bungereza yakaguddukamu gye buvuddeko eyo katono naye era nabyo si byangu kubanga kyakwerekereza ate era mazima ddala kirina by'ofiirwa olwaleero bano tebandi baddenga bagatta ensi eno Ukraine mu nsonga zaabwe kubanga mu butuufu bw'otunula tunula era nga Russia bwengenda okugaanga bwetegeezezza sipiika wa paliamenti ye Russia yayogedde n'ategeeza nti ebisaanyizo n'abazungu bakimanyi Ukraine teyina bisaanyizo biyinza kubanga bigigatta ku mukago gwa European Union wabula olw'okwagala okutulemesa Ukraine teyina bisaanyizo naye baagala empalana esigalewo wakati waffe America ne Ukraine eno yennyini kakati bagenda kwekuulira akabazzi kuguru munnange enteekateeka mbadde nkubuulira nti yabaddewo abasajja abakulu abakazi abakulu wakati mu mukago gwa European Union ogwo ne bavaayo ne banyonnyola yabadde ne bamuyita head of the European Commission Ursula von der Leyen n'avaayo n'ayogera nti ekituufu kakati Ukraine chiwede. Era wiki eno lunaba lwakuna lwakutaano awo ng'eggwerayo tugenda kuba beetefuteefu era tugenda kuba tumaliriza ensonga amawanga gana 27 gagenda kutuula mu nsi y'ebubirigi Belgium kibuga Brussels basobole okulonda oba ddala ddala kisaanidde ensi ya Ukraine ebeere nga yeegatta ku mukago guno waliwo n'ensi endala Moldova oluziwere ensi waakiri 29 tebatera nno kwemanyiiza kubanga amawanga mangi agazze gasaba okwegatta ku mukago guno ne bagalemesa omuli n'ensi eyo ttaki kakati ebisaanyizo byammwe byamunguuba kakati omukulembeze ono head of European Commission Ursula nakati kiwedde bano situbayinaako yadde kokoberezi tetubayinaako yadde tewali era nkakasiza ddala mazima abadde ayogera ne bannamawulire be Germany nkakasiza ddala tugenda kubanga batandise process oba enteekateeka ebagatta kuffe aba Europe munya mpuliriza kakati omusajja ayina ennugu mu biseera bino mu nsi ya Russia musajja sipiika ono ayina akasajja kakute n'ebijambiya buli kyayogera kya busagwa bamuyita Vyacheslav Vrodin Vyacheslav Vrodin ono ye speaker wa parliament y'ensi ye Russia gye buvuddeko mabega katono yavuddeyo era n'ayogera ebigambo eby'obusagwa bino byengenda okugamba sinabikugamba bye yayogedde ebikwata ku Europe okugatta Ukraine kuyo kakati Vrodin ono speaker wa parliament y'ensi ye Russia ennaku ezo baakwata abazungu abangereza babiri kwaliko n'omumoroko omu ne babakwatira mu lutalo olw'e Ukraine babaddeyo nga balwana naye nga bangereza kakati ne babasalira okufa nabakugamba mbakujjukiza bujjukiza naye omusajja ono sipiika wa parliament ayagala nakulireeta libeere etteeka mu parliament y'ensi ye Russia nti abasajja bano battibwe nga tebalina yadde gwe babuuzizza babatte
kubanga bano bebabadde bademese enteeka teeka ze Russia mu nsi ya Ukraine n'enteeka teeka za Russia okutwaliza awamu kubanga Russia yagenda mu nsi ya Ukraine ng'ekijjututteyo buli omungi mubuulidde kankiddemu kwe kulaba nti abasajja abalimu olunazinazi asajja abali wansi w'enzikiriza ya Hitler basaanyizibwawo kakati ate wakati mu mbeera y'okubasaanyaawo olaba Abangereza babiri bajja baleega embuto mubaze kulwanirirako bali ate Russia beeyagala okusaanyaawo abo battibwe ye lwaki tetubatta n'ekyo ne kivaawo si nze Russia yeeyagala okubatta munnange ebigambo bino byayogeddwa sipiika wa Parliament naga nti battibwe kubanga enteekateeka zibaddewo nga Bungereza oba oliawo yandibadde eyagala okwogerezeganya ne Russia naye kati bano abawuzi b'omunyama Bavrodin bebagezaako okulemesa n'okwogera n'okwongera okusiiga ekifaananyi ekinene eri obukambwe bw'ensi Russia kakati era y'omu avuddeyo n'akasajja ke ku mutima n'aga nti era bannanga abazungu oba baasirwalaki sipiika wa Parliament yayogera oba balina ni ani yabaloga kakati odire musajja ono Ukraine omwavu emponga byoya obwavu bwalimu buunya n'okuunya olyoka omugatte ku mugendo gw'abagagga ba European Union yabo kisoboka era mpozi nayongera naga nti ongojeko obwavu kubanga ekibasibye mu bwavu obuli bw'enguzi obuli mu nsi ekulemberwa Zelensky mwana watu nowe mindi asena mu nsi ye Ukraine ntio obuli bw'enguzi buli eyo tomoni kafukunyanga akagula mukono kakati odire abali b'enguzi abo obagate ku mukago gwa European Union mbu kubanga yabange obukulembeze bw'ensi eno bulimu yadde demokrasia nomu abazungu gwe bakayanira singa babadde baagala okugatta ensi eziriwo ezayimirira edda nezisaba gambye ttaki nga n'obusobozi zibuyina waakiri waakiriko ku byabo okufaanana obutafaanana na byansi Ukraine bo baba ma naye kati bagenda kuddira bano abankuseere bano abaava abakopi abawedde emirimu obagatte ku bazungu bali omulunya mpuliriza ebintu oluusi obiwulira n'onyumyamu n'osekamu ensi ya Ukraine eyo giraba gye tunyumyako ennaku zino bavu era mu nsi eziri mu Europe kubanga kyanjawula okubeera mu European Union ate n'okubeera mu Europe waliwo ensi eziri mu Europe naye nga teziri mu European Union nkubuulidde nti ensi ya Europe erimu ensi mpitirivu naye ensi 27 zokka ze ziri mu mukago gwa European Union ekitegeeza nti weziri naye mu nsi eziri mu Europe ensi Ukraine eyo sebo ogiraba naye era ebintu bizibu kubanga omwavu omugagga muzibu okusanga gw'okimanyi okubeera mu Afrika wano weebeerereeyo ekyo nakyo nekiggwa bakugamba nti ensi eno sebo wadde nga njavu mu Europe naye ebyobugagga byeyina ebyomuttaka amafuta gaasi n'ebiringanga bwe bityo bwe babikuwaamu tosanyuka bw'otunuulira ebintu engeri gye bigendamu mu maaso sebo mu lutalo luliwo olwaleero n'otunuulira ebyobugagga ebitokomose mu ngeri nga bakugamba nti ate baavu kaakati Vorodin ategeezezza nti obwavu bw'abantu tebusobola kubasobozesa kugenda mu mukago ogwa European Union bagenda kweseera aba European Union yabo bagenda kweseera kubanga omulunya mpuliriza bw'oba oneegatta ku mukago guno gwa European Union era bulijjo ekibadde kijja kyogerwa nakugamba wano pulezidenti w'ensi ya Bufalansa Macron Emmanuel Macron musajja muvubuka muto tanaweza na myaka 5 aina omukazi agenda mu myaka 7 musajja mukazi we naye si kyekikulu njagadde kikutegeeza nti mukazi we mukadde obwenkani ddawo kyokka nga ye mulenzi muto yalina musomesa we naye ensonga eri bweti nti oyo ayina omukyala we maama we ennaku zino zonna zonna abadde ayogera ebigambo kafukunyanga akagula mukono naga nti ensi ya Ukraine okwegatta ku mukago gwa European Union okigeraageranya n'obwangu embogo kale tugiyite enjovu bweyinza okukozesa okuyita mu katuli k'empiso tesobolera ddala era bwekiri baawo kyaddo bali babaana b'abaana bange bebali kiraba naye kati kizibu nnyo Emmanuel Macron yayogera naye nkubuulira nnyo nti akagaa akamwa k'omuntu sikeke ente nti bwe yakaabajjo bwerikaaba ne luli
Macron we ya ubye koruburu ebigere yagenze ne chancellor we Germany yagenze ne prime minister we Italy ne bayingira mu nse ye Ukraine ngati ate mwe muli matabuta ida sichigena na kutwala kadde kanene mujja kuba mu mazo kufuna bajiita candidate status nga muluubirira okwegatta ku mukago gwa pe etwalwa nawo kakati abantu bakusobera mwana watu naye mbadde nkugamba nti enteeka teeka yonna okukolebwa enso okwegatta ku mukago gwa European Union yandibadde ensi eyo teriimu buli bwanguzi ekituufu obuli bwenguzi tosobola kubumalawo kuba omuntu yenguzi yennyini omuntu tosobola kumujja ku buli bwanguzi era bino byoga nti bannange poliisi eri enguzi seeyawa tusokati bali eki era bayina okugiri kubanga ye muntu ate leero bwe kijja mu Africa hoo kaakati ne mu Europe eyo bo bagamba nti okwegatta ku European Union wandibadde toyina yadde akaguzi akabiibibi koolya naye obukakafu we buli nti mu nsi ya Ukraine obuli bwenguzi bufumbekeddeyo buyitirivu kakati ate obwavu obwo era nabwo obuleetebwa obuli bwenguzi ne demokrasiya siwaki mmemete mpozi wanatandika butandisi ng'olutalo luwedde naye ensonga zaabwe nazo zibadde era bwe zityo zaakoona mutugende kakati bino byonna Vladin vya chilezva iwategezeza nti bano tebasobola kukirizibwa Europe ejja kucheka nganga chijisudde wabi choka nensi ya Ukraine tegenda kuchifunamu kubanga Russia teyinza kukiriza bifanana nga bwe biti kugenda mu maaso atene bwe nabange yingide erejja kubera kyakayiga nnyo nyote sobola kakati abamu bakitunulide nti omusajja ono speaker wa parliament ya Russia yandibanga ayogeza fubitizi ayogeza kabyo nkubulide nti aina akasajja kakute kijambia kubanga ebanga lyonna azayo kire netu linze wiki eno wena gwera ko tunaba tutegedde obaddalanga kituufu Ukraine esani de bwe banaba bagironze nsabiri mu omusanvu ezinaba zigironze mazima ddala tujja kutegeera oba abasajja bano bagezi obaddala bakozesa lugezi gezi abazungu kubanga okusinzira ku Russia baganti bano bagenda kulonda oba butagala oba kwagala Ukraine yebegatteko naye bakikola olw'okuba empalana y'eggwanga lya Russia n'eggwanga lya America eyongera kugalula buli olukedde ate nga America ebaagazisa baagala empalana eyo eyeyongereko gwe mulunya mpuliriza nakubuulidde naye nkugamba nti singa eggwanga lya Ukraine tolaba nga bagiwa ebyokulwanyisa bino ebigenda mu maaso olwaleero n'owulira zihawuzaazi ate Russia n'ezikuba n'owulira ennyonyi ez'amaanyi era neziweebwayo n'ebyokulwanyisa emizinga egiboggola naye singa ebadde mu mukago gwa European Union mwana watu singa walaba dda abasajja nga beegatta dda mu lutalo luno kubanga bw'olumbo waffe oba olumbye ffe yeye enteekateeka yaabwe era bwe batu bwe batambula nti bw'olumba omukago gwa European Union nga memba omu gw'okutte n'obaako engeri gy'omutuyiza mwana watu ojja kuba olumbye Bungereza Bungereza yakivaamu ojja kuba olumbye Bufalansa ojja kuba olumbye Germany kakati basitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ne bajja ne bakutuyiza olwaleero tekinnatuukirira owuli katugende mu maaso mbadde nkubuulidde ensonga omulongo Kato Charles walugembe we wali okuwuliriza n'abalala bonna mugana mutaasa kafeero weebali ekibengo onawooli ndabira abali awo kakati katugende maaso mbadde nkyakubuulidde ensonga nga bwe ziri naye ebintu by'ennaku zino omulunya mpuliriza mukimanyi olinze nkubuulire nti olutalo luli lutya mu butuufu byantanantana ng'ava okulaba omulwadde omuyi nakubuulidde nkya ya leero nti abasajja aba Ukraine bafumbya miyagi kyokka tebavudde ku nsonga era tebannajjako kigere newankubadde nga waliwo abalabika okubanga bagenda basuulawo ttawulo naye abasigadde bagumu bazibu baga tetuyinza kuleka ebyokulwanyisa tebinnatuuka naleka nkubuulidde wiiki eri tebinnaba kutuuka ate n'ebyatuuseewo oba ebibaddewo ebibadde mu materekero Russia yeewaananga bw'ebikubye nakubuulidde nkya ya leero nti zihawuzaazi ekyokulwanyisa kiri kye nakubuulira nti kijja kuyamba nnyo aba Ukraine mwana wattu Russia yeewaanye nti yakubyeyo kkumi kakati ebyo byonna biri bwe bityo naye era eggwanga lya Bungereza lye likali lugambo n'okukola obukesi obw'enjawulo kakati
je iba abakesi ba Bungereza batunudde tunudde mu nsonga ezimu ezisobola okubanga ziremesezza eggwanga lya Russia okutuukiriza enteekateeka zaayo ne bavaayo n'alipoota namutaayika kangikubuulire Abangereza bagambye nti bwe twogerera bino olwaleero gwonunya mpuliriza eggwanga lya Russia lyandibadde lyesolesa dda mu nfo zonna n'ebitundu bye lyagala naye olwaleero kubadde kutema ku lw'ennabuganga kwennyini olw'ensonga nti Russia yajebaza olutabaalo luno ng'ejja ddukozesaako ennyonyi ez'omu bbanga zeeyina omanye eggwanga lya Russia eryo mu by'okulwana naddala ng'olutalo luno terunnabaawo libadde lyogerwako nnyo naye bwe babyogera si bwe biba kubanga nakubuulira nti amagye agasinga amaanyi mu nsi yonna mu Amerika addawaawo mu Russia omu baaba wa munne naye ate nga bibadde bijja byogerwa bibadde bikulaga nti newankubadde omu baaba wa munne naye owookubiri ate ayina ebimu byajja asingako ono amukulembedde kakati Amerika bw'ekulembera mu by'okulwanyisa ennyonyi era neebanga nkugu nnyo n'ennyonyi eziyina ate nashere emyuka awo neebeera mu kifo kyakubiri nga mu kulwanyisa n'okukozesa ennyonyi lulingo olutalo terunnabaawo baga nti eryokanga neetonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo kubanga luli twabadde nga twogera nga tewaliwo nnyo olutalo lwe weesigamyeko naye olutalo luno lwafuuse kiswaza mugagga anti kuba kutana kantula noga nti ye nagaga entula yazirya ddi ii katonda tu naye nga sebo hazitana se akati n'eggye lino lyajja limanyi nti obukugu bwalyo mu nsonga z'ebyokulwana mu bbanga osekeranga kugwali osagiddeko mwanatu kubanga toyina gyoyinza kiggumiza naye mwanatu ebintu byefuulidde mu lutalo wano okuva mu mwezi ogwokubiri ennyonyi za Russia ezikubiddwa kafukunya nti n'obukodyo bwe babadde bakozesa bwe baali batendekebwa tewali na kakodyo naaka ke baakozesezza kubaako kye bakola kakati nti ekyo kye kibalemesezza ennyonyi zaabwe bazikubye kyokka nga n'abasirikale abaali batendekebwa mu kuzannyisa n'okuvugisa n'okulwanyisa ennyonyi ezo mwanatu ebintu byabakalira mu ngalo byabalema mbu naye balinamu okweyiganya ate n'okweganya gambo biri bibiri byebyo babikola kakati kwe kulaba nti tewali kitambudde wandisuubidde nti batwala ennyonyi ne zigenda ne zikuba ne zikuba lwaleero kiganye era eky'okukozesa ennyonyi Russia n'ekyenenya ng'omusota bwe gwenenya obwoya tebabikozesezza kubanga buli ekozesebwa yekuba buli ekozesebwa yekuba banaagenda okuva mu lutalo ekituufu ng'ennyonyi singa banaaba bazitaddeyo kubwa yegeyege kwe bali bajja kuba bajja kukwata mu lyampiki kakati olugambo olwo Bungereza yerukoze nakubuulidde nti amawanga gavaayo buli emu awakiri abeeko olugambo lwakola ku munne abange n'olugambo olwo lekandekerera awo kubanga bwe bakutenda okudduka toyisa waka leka tunaddamu ku ssaawa 11 n'ekitundu enkya ku makya Nchia kumachia tujia kudamu. Mugana ange Ibra. Iwankuru kukua ukubumondi. Webali ukuhuli. Zatumbula.